Otukoze bulungi nnyo bwokkiriza okutambula n'olutimbe mukwano gwange olwawaka weebale nnyo weebalire eddala olunaku olulungi bwe lutyo olubeera nze ndukwagaliza kaakati n'ogenda kubanga okkiriza olwakadde kano akatambula ate nga twetaaga okukanyuga waka kamala okuzzaako mu ddwaniro wali munda mu ggwanga lya Ukraine kiritwala mu Ukraine kati njagala kukulaga abasajja aba Wagner twaboogerako sabbiiti eri amawulire ne gatulaga nti abakungu mu kiwayi kino ekya Wagner waliwo abamu abaali bamaze okwegatta ku kiwayi ate ekyaba kyekiini okijjukidde ekiwayi kyaba kyekiini nakikulaga wano mukwano gwange sabbiiti eri gye twakubye emabega ndoze katugambe nti kali omwezi ogwo gwe twakubye emabega nga guggwako naye nkulaga nti abamu ku baali abalwanyi ba Yevgeni Progozine Barcelona bagamba nti ffe omulimu gwe twamanyi kwe tumanye mu nsugwa kuba nkebete kati tetusobola kubeerawo nga tetuluhana mukama waffe faini yafa mission ze tulina okubanga tukola ezimu tetuziraba kati bo ne bagamba katwegate ku basajja bana bakyekiini batuyambengako okubanga batuwa mission ze tusobola okubanga tukola era njagala nkutegeeze mu butongole nti amawulire ago nga bwewagafuna amawulire ago gaali gaddala kubanga laba bugenze okutuuka ku lunaku olw'essande ng'abasajja batugamba ex Wagner fighters rejoin Russian forces mu bitundu gamba ng'ebye Donbass waliwo video zifulumizeddwa n'ebifaananyi ebifulumizeddwa nga bino byonna bigezaako okubanga bitwoleka mukwano gwange ensonga eno mbulambulukufu bwayo ng'abasajja bagezaako okubanga batwoleka munnage nti baba n'aba Wagner bali mu ABCD batulaga mukwano gwange abasajja ba Wagner kye bagenda mu maaso n'okubanga bakola olunaku olwaleero bwe batyo nga beewaddeyo okola enteekateeka nnamutayiika kati ey'okuddayo mu ddwaniro era babatulazisebo nga bali Donbass Donbass bitundu bya buvanjuba bwa ggwanga lya Ukraine Russia gyesinze okusimba makanda era nga gyegenda maaso n'okubanga ekubira emmondo era njagala nkutegeeze ggwe mukwano gwange waliwo ekibinja kiramba ekimaze okubanga kitondeddwawo naye nga kino kyabo baforma PMC members ye private military company eya Wagner mu kaseera kano batugamba nti bali mu kitundu ekye Donbass emirimu giri ebiri wano okutraininga mu ngeri kwegamba ebazza mu nteeko oba ebazza ku foomu ekyokubiri batandike bayita mukwano gwange batandike enteekateeka nnamutayika ey'okuba kibayite mmondo era bano tutegedde bamaze nabo okubanga bagatteddwa ako Ahmad Special Forces Ahmad Special Forces njagala nkujjukize kye kimu ku biwayi by'abasajja bakomando ababa kyekiini okitegedde nkiddamu ekimu ku biwayi by'abakomando abakyekiini abasajja abakubi b'enkebete kati abamaze dda okwegattibwako bano bannaffe nkutegeeza mukwano gwange aba Wagner mundu esobole okubanga bweto eseke buka kati bano bamaze to officially rejoin the Russian armed forces wamu nabo abamu kwati abewadde ne bagamba akabatambulire mu kiwayi kiri ekya Ahmati kankutegeze mukwano gwange omu kuba komanda abejeri navuddeyo natuuka okubanga bwatyo mukwano gwange annyonnyodde bagambye enteekateeka ntamu namutayika bagise kamarutoni akiyite turning fork bafomize kino nga beeyambisa ba ex-mercenaries abasajja abaali abakubi b'enkebete naye nga basamba gwa nsimbi naye nga kati bafuse part of Chechen Ahmad Special Forces Group ebadde eri mu kufaafagana n'amagye ag'eggwanga lya Ukraine mu bitundu eby'e Donbass video ez'abasajja bakulu bano abamu nga bali mu kutendekebwa ku base mu kitundu eky'e Donbass zitandise okubanga zifuluma online era ensi n'etandika okubanga eziraba ebifaananyi mu video ebimu ku ebyo byoleka ekibinja ky'abasajja bano aba operating reconnaissance and combat drones kwegamba n'olaba omusajja eyali owa Wagner naye nga kafulu nnyo mu byobwambega nga kafulu nnyo mukwano gwange gwatugoberera mu kweyambisa drone eyo n'agisukuma mu kitundu n'emubegera kyonna ky'ayagala abamu balabiddwako aba Wagner bano nga bo ate tebalimu ebyo wabula nga basitominga simulated enemy defense positions engeri gye basigamu ekifaananyi ekyokubanga bwe batubazinduukiriza omulabe wamu n'okugezaako okubanga balaga engeri gye bagenda okulwanira mu binnya nga beeyambisa artillery beeyambisa motors heavy armor
byonna in simulated combat bagezaako okubanga babyoleka. Kinono kifuuse ensonga okwongera okubanga booleka nti abasajja bano abamanyiddwa nga mukwano gwange aba Wagner wamu ne bannaffe abacheene enteekateeka z'okwongera okuyimirira wamu n'amajja g'eggwanga la Russia enteekateeka ezo zongedde okubanga zitojera. Era njagala nkutegeeze nti kamando w'ekibinja kino agamba the fighters are determined to continue their work regardless of whether they fight as part of the Wagner PMC or the regular forces. Bano bokati bagamba tetukyabiriko oba mugenda kututwalanga ffe aba Wagner oba mututwalanga bajiri ya ggwanga lya Russia ffe tuliwo okuba bukubi mmundu kye tutegeera kati era mugenda kukiraba. Ahmad Special Forces Detachment neri part of Russian National Guard kyolina okumanya kiwayi ky'abasajja bakyekyene naye nga kyakkiriza okubeera anda amagye ag'eggwanga erya Russia. Anti ojjukira mukwano gwange ebiseera biri Sergei Shoigu we yawa ebiragiro n'agamba nti kati buli mulwanyi yenna na buli kibinja kyonna akwegamba nti na buli kibinja kyonna bwekito mukwano gwange kyali kiteekeddwa okubanga kyewandiisa mu Ministry of Defense okukakasanga kiyina kubeera anda amajage gwanga lya Russia. Kati bano bo abakyekiini bakkiriza bagende mu nteekateeka eyo kyovola abagambye nti bali under Russian National Guard. Kati no ze nteekateeka namutayika ezo mukwano gwange z'ogoberera. We have a contract with the motherland unit commander bwatu bwatugambye ffe twasayininga endagaano ne bakama baffe abijjira eggwanga erya Russia n'atuuka okubanga atunnyonnyola nti information eno gyagezaako okubanga olunaku olwaleero mukakafu nti ne bakama be abijjira eggwanga lya Russia bwe batyo tebagiinaako buzibu. Era omusajja ono agezaako okubanga atuwa bino batugamba Aputayi Alauditinovu era nga ono batugambye bamuwadde olukusa akozesa obukodyo bwonna bwamanyi obw'ebyentalo combat tactics as well as internal structure okwongera okubanga azimba ekibinja ekyabasajja abazito abagenda okubanga bakola emirimu. Ajjukira nti amajage gwanga lyashona ku lwaleero full supply abasajja bano nti kati buli kyonna kye beetaaga okusobola okubanga babeezaawo eddwaniro buli kimu kyonna kati lashi ekibwa mu bujjovu. Era lashi bagamba tetwaga mujule tetwagala kyonna kibazoganya tetwagala kyonna kibazza mabega buli kye mwetaaga mutekeddwa okubanga mukifuna. Kati nno ly'eddwaniro eri mukwano gwange nga bw'oli wulira naye nga size eyekiwayi kino tennaba kubanga etegeerekeka. Size lutegeeza omuwendo gw'abasajja abalwanyi balinga bameka agenda kudumira ekiwayi ky'aba Wagner bano ababegasseeko bali 15,000 bali 1,200 ekyo kye kitannaba kubanga kimanyika naye ng'okusinda ku bufisa zabali mu kibinja. Force eno includes company level tactical groups era nga n'amawulire okuvaako munda mu ggwanga lya Russia kino gakikkiriza nti kituufu ebiwayi biwererako ddala ebiwayi biwererako ddala kubanga birimu company ez'amagye eziwera kye bayita company olaba atuba ne platuni kakati bwogatta platuni 3 oba ogenda kubanga ofuna mukwano gwange company kati company kale company ziwera naye kimanye nti company ebamu abasirikale abasoba 10 company ebamu abasirikale olumba banga mu 10 abikugamba bwe batyo naye kati bakugamba nti company ezo ziwera nakugamba nti mu setup ya maje company tekitegeza company zine nkoze emirimu nedda kwegamba biwulira company battalion brigade webito division webito kati bebana abo abali mu kwesunga nga bagamba tugenda kola omulimu twagala omusajja gubaita Putin abelenga bwati asima.